It is the final channel, Zanel alongside SPV Graphics, of course nga tuli ku mukutu guli oga Half Cloud. Story eriwo kati ya mukyala Judith Babirye. Omukyala oyo wa Yesu beera nange. Yesu alabika abadde naye mu bintu bingi, gamba yali muyimbi wa bulijjo n'akuba hiti, Yesu yambeererawo. Najja neyesimbawo ku bwemupi omulundi ogwasooka gwennyini n'ayitamu. N'akola church emakindye. Wabula Yesu alabika kyatanamuwa ye musajja omutuufu. Bwe twogerera kati nga baawe yataddemu n'asaba baawukane. Ng'agamba omukyalo ono ebyobufumbo wadde okwoza essowaani talinaako kyasobola kukola. Yeno omukyala Judith Babirye twabawaka emabega nga baawe ye MP bamuyita Sebulime naye mubaka mu Parliament gye beekubira embaga eyali enkukutu wadde era mu Uganda kizibu okukola ekyenkukutu era mbawulire twagabawa. Yaddayo ebuvuddeko yaddayo wa mukyala we Naalongo yalinga akaaba. Ne tubagamba nti Naalongo ono tasaaga. Judith Babirye naye bwe yalabanga onazzeeyo ndowooza era empisa ng'omwami wagamba nti omukyala talina kyayagala kukola, tafumba, takola ki, empisa ntono nnyo mu maka. Takola kyabuulira ndowooza mu church. Ebiriba bya church naye waka yabikola opposite. Asabye baawukane ne Judith Babirye naye agamba baawukane olw'ensonga agamba omukulu ono Honorable Kagoggo buli kimu akikubira. Kale oyinza okulaba omubaka ng'ayogera ku TV n'ogamba oyo yamalayo. Naye wosanga omubaka anyiriranga Judith Babirye ne size ye n'akugamba bino eby'obubaka ne Honorable tuyambe, Honorable tutaase watuuka eka ng'empi zivuga. Awo nno kikwewuunyisa Katonda engeri gye yakola mu family. Right now Sebulime yaddayo wa mukyala we Naalongo. Fina ne tulowooza nti wayi abalongo balayika balwanirako maama waabwe. Naye gye bivuddeyo olunaku olwayo mu New Vision, of course bwe muvudde story eno nga bagamba basabye baawukane era kooti ndowooza bakkiriza baawukane kuba buli omu takyetaaga munne. Eyo story eriwo kaakati osobola ogenda n'oginoonyako. It is the final channel, Zanel alongside SPV Graphics, of course nga tuli ne Half Cloud app joyinza ofuna n'oteeka ku ssimu yo n'oba ng'ofuna amawulire gonna agava e Uganda. Eddoboozi munansonyiwa liri awo weerityo Senyiga Uganda naawe ogitegeera. Bali out.